ne yeetoloola emiryango gyonna netuwa amateeka netuwa abakanyama abalina okukuuma netulagira abapoliisi abagenda okujja embwa ambulensi buli kimu kyonna tukimaliriza. So Bajjo ali wano ng'omukalabala baba organize bachifu bakafulu okulanga kimu kigenda mu maaso. Stage master Dr. Kwefulukuta wali nnyo yagenda okubanga head of MC. Enkola yonna aliwa Musa Sekabembe Subu. Head of security uba wali. SSB security bano bakanywa musayi SSB security. Nje byokwenda bigera kwa byanjawulo. Uba security, SSB security, police, maje, intelligence zonna military bagenda kubeerawo. N'olwekyo essaawa emu ey'okumakya nga tumaze okugoba buli kintu kyonna wano. Emiryango essaawa 4 ng'abantu batandise okuyingira. So saagala mulowooze nti waliwo ekyenjawulo. Omuyimbi bamwetaaga buli wantu bamunoonya tubadde naye mu mulaye mu security meeting alambudde ekifo lihaso yazimala press conference ezize yazimala. Musite mwena katwade mukola kyo kusetinga kamera tubaaniriza ku freedom musite mwena abaze wano mwebale ku supporting alien skin mwebale kubanga mumuyiriddewo omubiri mwena tuva mu security meeting egenze bulungi tu deployinze bulungi kubanga eno show kigeze liba na Uganda ba computer bafe batambudde bagamba eno show yabayayi mukimanyi bulungi abayayi tulina okola statement tugikola tutya nga tewali anyakudde kasimu ka muntu nga tewali muntu azze waka nga simu sanyufu ate n'omuziki tulina abayimbi ba surprise visit gye twagenda bagamba abagenda okujja bakuba omuziki mutabangako mu Uganda. Ekyokubiri tuwuliddeko nti Balaam ali mu luko lusindika enkuba era asindisa embega we tumusanze wali abandabye nga alina byabadde akola wali naye ffe tuyise ba pastor tuyise ba sheikh bali basaba kubanga eno show emutadde ku bunkenke ate nga mumanyi ng'omulogo w'enkuba kubanga abadde ng'ajogerako ng'agamba show yabayayi naye tubakakasa mwena abazabala basoza Bobi Wine ebusaabala nga security tewali na muntu abba kasimu yesu gye mugenda okulaba wano ku Freedom City naye abazadde temuleta baana bali wansi wa myaka 10 tubeegayiridde polisi tukanyiza nayo ne twagala abaana okuva ku myaka 15 okutuuka waggulu so y'abantu bakulu n'abaana abali waggulu w'emyaka 15 twagala bwana buto batusubira abantu bangi bututuleetera bizibu eno nsonga nkulu mbeegayidde mu gitambuze twagala abaana okuva ku myaka 15 baka waggulu n'abantu abakulu era tukanyiza ne security batuwadde ko avenues ezenjawulo bwe munaabanga muzze bangi nnyo nga mufukidde abamutukuza screen gaggadde zirwali emabega teri atagenda kulaba kibenke ne munaaba mitwalo 10 nga muzze ku Freedom City tuboganizingidde bulungi space okulaba nga buli omwadda yeewaka ate ng'afunye kyayagala ate tubasaba mukeere ku makya abantu bagenda okuwagira sheno mwabagenda ogitweka mu history mujja tukole statement mukeere ku makya na buli muntu alina okuyingira mu sheno kuuma empisa bw'oba oli mubbi toleta fujja ku Freedom City bw'oba oli mubbi toleta fujja ku Freedom City kuba tulina security zetaddewo ez'enjawulo tulina ubba security mugiraba tulina abanani uniform tulina abamilitary tulina abapolisi kubanga eno so bagyeraliikiridde nnyo kati security y'eggwanga yonna eri ku Freedom City naye nze ngamba ekyobuntu security yantandikidde kuffe nga bannayuganda musubira alien sikini mwabagamba propaganda yena yabadde marketinga sheno tugenda kola statement tina abaana ba ghetto basobola okuba abamaanyi mu bulamu bwa bulijjo n'obwensi yonna okuzina luno kangudize stage manager tuleke tugende wo mutegesa abitegisi naye abeko kyayogera Dr. Kwefulukuta abawagidde show ey'ekigezo show ey'ebyafaayo show ebbanga litugitegekedde ne abayimbi ebbanga libeetegekedde teribangawo mu Uganda ne mu nsi yonna nefe abagenda okusooka okukikola kakati ku stage tugenda kubeera very much organized era buli muyimbi agenda okuyimba ngeri gyoli surprise tugenda kuyisaamu essimu obudde bw'obumanyi bw'ogenda okuyimba era tusaba abayimbi nga bwe tugambye nti leero twaze kola statement mu sheno nsaba bw'oba otuuse ku stage weeyisenga akola statement nti n'abayimbi abaze okuyimba mu kivulu ekiri organized naawe oli organized kubanga ebintu ebisinga okuvaako obuzibu mu shows bayimbi mwennyini nojja wano ng'ate show siiyo balanza alien skin waze kumuwerekerako ate nodda ku stage n'olonchingirako si gwa alien skin yimba yo bwe tuba tugambye nti oluyimba lumu olw'obudde abantu babongeko yisaamu akavimbo oyitemu then abagenda okujja n'abantu bwaliwo abantu abajja n'egganga back stage eyo nsaba jangu ne DJ wo naawe kennyini abasigadde kina security yo ne bakyali bo bonna bootambula nabo tuleme kukola kavuyo kye tusinga okwewala mu sheno twewala kwonoona linnya lyaffe kuba show eno
tebeerangawo era abagamba nti omuyimbi mubeeramu abayaayi ono omuyimbi tategekanga ku guno gwe gusoose okutegeka kati simanyi wawo ojja precedenti ti mushoze mubeeramu abayaayi eno yesoose so twagala ne show eno ekole statement nde ku show eddako bamanye nti abategeka Alien Skin stage yali organized abayimbi bajja tebaatufiirako bufiizi yayimba nga yagenda kuba ffenna tukimanyi ekyatuleese wano kuwagira Alien Skin so abayimbi mwenna obudde bwo obumanyi bwogenda okuyimba era budde bwe tukusuubira wano n'omuyimbi waffe kati bwe tutuukaawo abatubuza omuyimbi ku stage agenda kukola koki omuyimbi ayina ennyimba ezisoba mu 40 ekyo nno kizibu waliwo abayimbi abategeka nga bayina ennyimba 2 nga bakajja mu kisaawe nga bayina ennyimba 2 ayina lwasoose n'olwo lwe mumanyi n'omuyimbi okuva ku siti ya Denja paka ku nnyimba zonna zayina paka ku lwe yatadde eggulo n'aziiza ziyoni zonna agenda kuziyimba so omuyimbi ku mutwalo gwo agenda kubeera ku stage okumala essaawa 2 byagenda okukolako ng'ogyeko ennyimba ezisoba mu 40 byonna by'olina okujja olabe nti kye bayita alien kintu ekiba tekiva mu nsi eno kiva mu bwengula eyo n'ebintu ebyenjawulo kakati ogenda kulaba ku bintu ebyenjawulo ebiva mu bwengula ku stage awo mwebalinye mwebali eddala omutegesi w'ekigedde dda tuddamu bidde koti y'abantu yasazeewo nti abantu bonna mubeere ku Freedom City ebigambo byonna tubyogedde n'okukoona kwoyo mutegengene neebaka nsobole okukeera enkya Freedom City yankya ekyafaayo kigenda kukolebwa wano Freedom City olunaku lwankya ntegeeza nga 9 public holiday ate ebintu bigeze ne byekwata kooti y'abantu egambe nti public holiday ekimenke kigenda kulonkinga konsati yakyo esooka lunaku lwankya ate ne gavumenti yakuno negamba nti era public holiday kibadde automatic lunaku kyolwo lunaku lw'abazira nekikwatagana ne kooti y'abantu ng'esazeewo nti Alien Skin erinnya lintabanya okwogera omuzira Alien Skin agenda kuteekawo ekyafaayo olunaku olw'enkya era mbagambe muŋŋambire Balaam ne Palaso tibalikola ekintu okulumya gundi n'omaliza nga oyambe muyambe obubaddi bonna Balaam bwe yakoze bakube Alien Skin bamuswazeswaze Palaso agende ku kitanda yetegeka ecupa y'omusaayi obubaddi twabuguddemu tegabadde maanyi ga Alien Skin gabadde maanyi ga Katonda yamwogereddeko n'agaana okumuddiza era oluyi olwamukubiddwa erumufudde omuyimbi w'ebyafaayo ne kooti y'abantu neesalira omusango n'ensi tubagambe nti tusooke twebaza abantu bano kooti y'abantu yakoze Balaam yabadde asitopinze poliisi ng'ebbaluwa agikutte naye kooti twebaza nnyo bannanga abantu ba social media mwena twebaza bannayuganda poliisi twateekawo oluli ekiro IGP yali atufolowinga bulungi n'asesema ebbaluwa mu dakiika 2 n'akubira Abitex poliisi yamunoonya omuwa ebbaluwa bamusanga agenda neyo wandege ya kutoko show ne bamuyimiriza ne bamukasukira ekibaluwa nga kibakuntumye noga show tugisesemye agenda okole show yo era abantu musigale nga mwena muri United musigale nga mupika ekintu kino kuba eno show yamu yakola statement mu public Balaam abadde planning osindika abalogo b'enkuba nefe twesiga Katonda kuba Balaam ebintu bye bibeera byakuloga konjera kuwaayiriza abadde asindisa omuvubuka we gwe yajja 40 bamuyita Walugembe musanze wali bakola ebintu bya sitaani ne bapasta bali basaba musobola ogende mulaba kugamba show Balaam takyalowooza Palaso alowooza Alien Skin naye ate fe abategesi ba Alien Skin tukubiriza bannayuganda mwenna ne Palaso mumuwagire abamwagala fe tulina mutima mubi tetuli muzanyo gwa dead game nti tuli mu muzanyo gwa mpala tuli mu muzanyo gwa promoting talent ekyakoze business Alien Skin kubalaga nti abanyome bisera bisinga tuyita ba independent activists twagala nnyo okola kusaidia omuntu yenna anyigirizibwa mu fight eyo mwagiraba nga Palaso yanyigiriza Alien Skin yamukuba mu bwakimenke bwe n'awanika n'emikono kitegeeza mu lutalo n'omuntu bawanika emikono aba akkiriza defeat naye obusiru bwa Palaso yalowooza nti bagenda kumuwaana n'atamanya nti ekintu ekyakendeeza feva ye era saawa zino abonaabona nakyo asula aloota Alien Skin mumulaba atambula yeetondedde mu masaŋŋanzira yeetondedde mu kyaki yeetondedde ku bodaboda yo yabadde wali bali emmere makindi ewa muliiki ng'agamba muliiki nonya Alien Skin mwetondere ne ŋŋamba muliiki Alien Skin yamugaata mulinaako buzibu agende yeetondere abaana ba ghetto era Palaso bw'oteetondere ghetto ojja kufana ekikolimbo kyo kozi n'ekirala muto wange Balaam Balugaha ali mu lukule okutali musango omuwagizi wa MK okutaleera musango mumugambe singa Palaso twali tumiinako obukyayi fe tumwagala nnyo Palaso tulina obusobozi obuteeka buli show nawaali ate amanyi kyekitegeeza embalala tumanyi olunaku lwaliyo nye twagaana okuteeka bisho e Fort Portal bali ku masimu bagafiirako
twali badde tusobola okuteeka ate n'embeera eyo yinza okukyuka tuyinza okunyiiga ekimenke kikyuka essaawa yonna nga buli palaso watadde sho nga naffe tulinawo sho naye tugenda muwabula nga bali kakiiko akatesitesi naye nsinga kwebaza nnyo abawagizi ba Alien Skin bannayuganda ab'oku TikTok aba Facebook n'abataliiko abamulaze obwagazi n'abamuwadde essaala abantu mwe mufudde Alien Skin erinnya lintawanya okwogera munsaasire kati coordinator kabeeko kyayogera coordinator Tony Sembi yakabeeko kyayogera gakiike coordinator kabeeko kyayogera